badde nkugambye simanyi gyali oba yakwata oba yaddawa simanyi yonna gyali munoonyeza nange simulaba Malaika okakasa tomanyi Stuart gyali simanyi gyali ngera bwe nakugambye simanyi gyali nze mpugulira mazima simanyi gyali Malaika ogambye tomanyi Stuart gyali simanyi gyali nga bwe nkugambye simanyi nange namunoonya nambula Malaika tomanyi Stuart gyali wanji tomanyi gyali tofayo tujja kumanya gyali tujja kumanya tofayo tujja kumanya era nenda kubera wamu nawe tumunonye tajja kubira Stuart ngambulako adego no yandi kunenze tujja kutegera wali naye utasobola kubula wao au tuba tumufuna Malaika nze kizibu chomba denchi mukera mukere mukera mukere koja ogera kugula wati nga tuli ku mulyango Malaika ekizibu chonaba denchi manyi naye njagala ekintu aki Stuart sagala kulira kintu kirala kyonna kokoze kino nze nkubuli kokoze kino Stuart ogenda mulaba omugwe nyarwe tasobola kubula naye mukama katonda ono musajja laika abakazi yaloga baloge gwate bakulukuta balinganga neno nange ndukuddemu nafa mungu Jessica mstop nkuyambe ntya mama ne mukazi go wandi badde nesonyiwa kuba wanja onjagazaki yewe mbanzi jukido bulungi sigwejja wakana ovu mamami Sawas, I'm going somewhere with friends to a saloon or nay, so on, but one diva don't nest on you are Mukwan. A simon could be a simon could be the simo bagala for Kamukazu, Mukwano Gamukazu, Malonjing Gans, and Nonya Valala, since a Jessica, Ochtegera. A look of our mamma one, give one tum. Sikwagala, Sikumanata Sagala Kumani.